Bano be bamu ku batuuze mu ggombolola y'e Malangala abakuŋŋaanye okulaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri abaabalirira ettaka ku luguudo lw'e Mityana okuviira ddala e Busega. Bagamba nti kyennyamiza okusanga ng'abasinga obungi baaweebwa obusente obutasobola wadde okuzimba ennyumba kakyuyi kimu. Bawadde ekyokulabirako eky'obufere ng'abaabalibwa nga baakuweebwa obukadde 20 baamaliriza baweereddwa emitwalo 20 gyokka. Tebatusasula ssente, abakola mu tebatukola ki, era abantu baki. Pulezidenti Museveni tumwagala nnyo, tujja kumuwa akalulu, naye atuddizeewo TV. Ffe abannaka tasobola kuwa misolo egy'emitwalo 3, 2.5. Obuzibu bwe tulina wano ku Mityana Road okuva e Busega paka Mityana bwa butasasula road reserve, era tubanja ebintu byaffe ebyatusalibwako. Batuyisaamu ne payipo z'amasannyalaze, era nabyo twamanya bwe byatambula. Twasigala mu bbanga ne tuba nti tuli emirundi ebiri tubanja road reserve ne waya ezatuyisibwamu, tetwamanya gye byakkira. Abatuuze abamu ennwe bazisonga mu bakungu abaatumwa okukola omulimu ogw'okubalirira, nga bangi ku bo baali baagala baweebwe enguzi, era abataakikola bamaliriza tebaliyiririddwa, nga n'abalala baaweebwa obusente butono. Wadde ng'ennyumba y'obwa pulezidenti yayingira mu nsonga zino okuva mu mwaka gwa 2007, na buli kati tebasasulwanga, nga kyekiseera mukyala Kagina okubajuna. Okwebaza abantu b'Emityana okubeera abakakkamu okuviira ddala 27 okutuuka ku budde buno tutuukidde ku kino, olw'ensonga nti abantu bajja ne batulimba okufuna ssente nezigaana okulabikwa nga zifuddeyo. Ssentebe w'eggombolola Mande Buwembo agamba nti balina essuubi nti mukyala Allen Kagina wakuyamba abantu, kubanga bangi ku bannaabwe baafa nga tebannasasulwa. Naye twebaza mukyala Kagina bw'avuddeyo mu bulambulukufu n'ayamba omuntu oyasigala nga tafunye ssente ku bantu b'Emityana. Abamu ku bannaabwe baddukira mu kkooti e Nakawa okuwaliriza UNRA basobole okutaasibwa, kyokka ne gye buli kati omusango gwabwe gukyatudde.